Ogamba utya mukwano gwange akyakkiriza newe waayo n'otambula nange amakyaga olunaku olw'emmande. Leka gwe twongere okubanga tukanyuga ebitawuulo bya waaka. Wali olabye ku kye bayita ekitawuulo ky'omuliro. Ka kintu kino si kitawuulo kya muli naye kitawuulo kya waaka. Gyemuli. Leka gwe maloba twale Gaza nkutegeeze ng'omusajja ow'eggwanga erya Isirayiri abwase bakamanda baba Hamas. Yeewaanye agambye tuse bakamanda baba Hamas. Ekyo kyali alhamdulillah tukikoze. Tutugumbudde bakamanda baba Hamas. Abwati omusajja omuyisirayiri bwavuddeyo kutuuka okubanga Yeewaanye agamba omulimu tugukoze. Naffe tubakubye tubeesasulizzaako ate bajja kiwulira. Kino kikyali kituuza tebinnaggwa. Bwe batyo nno okuva ku ntandikwa yeboogera bagamba kino kikyali kituuza tugenda bakuba Hamas egenda kutuuka okubanga yejjusa. Naye nno agwo bagamba okwejjusa naye ngumya mutwe si yali awo nti agenda abaleka ne mukuba naye oluvannyuma najja n'abaako nekyakola. Kale nno njala nkutegeeze nti Isirayiri wetuukidde okubanga bw'etyo egezaako okubanga ye akwegamba nga Yeewaanye nnyo olw'ekyo kyekoze kigoberedde mu Hamas naye bwe yatuuse okubanga bw'ati akola ekyajabwo. Hamas yakoze ekyajabwo twakirabyeko olunaku olwajjo bwe yatuuse okubanga ekola akabadi kaayo akabadi kano akatuuse okulaba abajaasi ba Isirayiri bangi nga bafudde bangi nga balumiziddwa n'abandi ne batuuka okubanga bawambibwa. Kale bandikomye ku ky'okuwamba obuwambi abajaasi naye n'ebyokulwanyisa bya Isirayiri omusajja mu Hamas n'akuulita nabyo. Ebyo bye byatonzewo obusungu obutali bwa bulijjo. Omusajja mukulu amanyiddwa nga mukwano gwange ow'eggwanga lya Isirayiri n'anyiga n'akaluba n'agamba tetugenda kukkiriza bintu byakubanga batumanyira abaana bano okutuuka okubanga batukola kino kye batukoze tetugenda kubanga tubikkiriza bajja kubanga batuggyamu omusera. Kati nno ky'ekigambo ekyo ekiriwo mukwano gwange obudde buno nga twongera okubanga twekenneenya abasajja bakulu abotye bavuddeyo ne basituukirabo ne bagamba leka tukole ebikwekwe tunaffe tubayiseemu eggaali bonga bwe bakikoze. Ani gwe bayisaamu eggaali bagiyisa mu basajja bakulu aba Hamas olw'ekyo kye nkugambye kye baakoze nabo olunaku olwajjo ne batuuka okubanga bakubba bubi nnyo amagye ga Isirayiri. Okwewaana kwabadde kunene ate nga bino si bya luddo wabula bya ddala basse abasirikale ba Isirayiri. Kakati Isirayiri bino byonna nga emaze okubanga ebifunye newulira obusungu ne bugijjula ku mutima naye gamba tujjeyo n'agwo mu butonnya abula teri agenda kubanga addamu okubanga atusinikirako ebinnyo atuwe ebiragiro nti tukomye mundu tugenda kubba kye bayita abaana ba Hamas. Kankubuulire okusira ku majja g'eggwanga lya Isirayiri bano basobodde okubanga batunnyonnyodde nga bwe waliwo bakomandaze ab'ekibinja ekyaba Hamas Babiri balambirira be basobodde okubanga batta mu kitundu ekimanyiddwa nga ekyerafa mu operation zirwakiri ezikoleddwayo. Amawulire gano galaga okusira ku basajja ab'eggwanga erya Isirayiri bagambye nti obulumbaganyi erafa obasobodde okubanga batagitengeramu emitwe gibadde ebiri naye ng'emitwe gino gibadde mikulu nnyo naddala mu kuteekateeka ennumba zaabadde bagezaako okubanga bakola ku ggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri. Abasajja bakulu abayudaaya batugamba baali tebasobola kubanga bakigumiikiriza oluvannyuma lw'okulaba ennumba ezongeddwamu amaanyi nga vayibu eri waggulu ng'abasajja bagenda mu maaso n'okubanga bakola ebyo ebituuka okubanga bikosa nnyo obutebenkevu bw'eggwanga ly'ebuyudaaya. Nabo ne bagamba katubanoonye katubayigge katubasaanyeewo balyoke bategeere nti eky'okututtira abaffe naffe kituluma nnyo. Kale nno batugamba nti mu bano mbaddemu chief of staff ow'ekitundu ekya West Bank Chief of Staff wa Hamas mu West Bank abamite Yasin Rabia abatu kakasiza nga yomu kwabo mukwano gwanga abatiddwa amajage gwanga erya Isirayiri. Kale nno kankubuulire Isirayiri nga tenda bakubanga etuwa amawulire nga bwe se Yasin Rabia abatugambye nti basoose kubanga bakubba ekibangirizo ekimu ekibadde kikozesebwa abasajja bakulu bano aba Hamas era ne bagamba nti aware of reports nti waliwo nate n'abalala abamu ku bakomandazi b'ekiwayo ekyo ekya Hamas bayinza okubanga bakyali mu bitundu ebyo era Bayudaaya egambye atugenda bayigga bonna tuteekeddwa okubanga tubafuna baagala tebaagala guno omulimu gw'okubebentula Hamas yonna okubanga tugisaanyaawo tetugenda kubanga obuulyawo twetiririra.
binebyo nabi manyete weira bila na yenga vana feba mula sahabo center aweta goku bajukira nga basobolo kukusomosa na te obulwadde obukuzo ganyizo kumare banga sukari nebo bango likumpi soto fayo bagenda kuwe dagara munange sabiti zibera biri chitundo mpiso zivako ne mpiko zivira kodala chadala cholino kumanya abako yomugejo bamula sahabo center webali wagamba ncholwaliro alusa zikumazeke mirembe obole mmere olubuto lugulumba oteka yukatuna nerwepika nebirala bingi notuko kufuluma omusayi ezo alusa baazi fulula bwadda alina haniya nebwe kibanga mukwano gwange bwamulongosaako ajanguba kujjanjabe amaaso bagajjanjaba ag'ekifo ag'ensenke nodda buto ate nodda bulungi ng'olabira ddala nga kugamba omuntu akwegamba atafunanga na kizibu kyonna kankutegeze mukwano gwange gwa tazaala oli mwami oba oli mukyala bakuleetedde wano doozi bagiyita ssanyu lya nnabaana yagenda kutereza system naye baagala ng'omaze kkakasa ng'abasawo bakkebedde ne bakasanga tolina buzibu bwonna abasajja mujje mufune majegere supa eyo yammwe mwakosa masturbation temwamanya nti mugenda kwereetera bizibu byereere kaakati kamukirabe n'olwekyo nkugamba nti muzeyi mulasa waali waliye kawempe mbogo akolagana naye osobole okuba ng'ofuna dozi yo otebenkere bulungi kye bayita majegere supa kyawukanamu katono nnyo lwe badde bakuwa pakeji ya majegere ngerimu ebintu ebyenjawulo kati baakwongeriddeo ka majegere supa kacupa katonotono naye muganda wange ke kagenda okuba nti kasiimulawo ebibi byonna ebibadde bikuleetera okuba ng'onyiikaala mu nsonga za waaka kale n'olwekyo bakubire ku ssimu zeezo ya Airtel ku WhatsApp kweri abafune ne wobanga oli wabweru w'eggwanga eddagala likutuukako ate mu abali Dubai abali Abu Dhabi omusajja wafu wano singa sebbanga ajja kubanga alibaleetera gwe tutuma kati buli wiki najja n'alibatuusaako kitegedde ffe katuddeyo kati nno ebyo nange emaze okubanga bitegeerekese baaba ekitongole ky'ekibiina ekyamuwanga magatte ekya UNRWA bano beeraliikiridde bwe bategedde ng'omusajja w'eggwanga erya Isirayiri ateekateeka mu ngeri y'emu okubanga akuba yafeesi zaabwe zonna eziri mu matwale gano ag'e Gaza omuyisirayiri oluvannyuma lw'okubanga anyiiga nnyo oluvannyuma lw'ekiddumusi ekyamuguddemu ng'omusajja omuhamasi bw'ati amusseemu abawera naye n'atuuka okubanga bw'ati mu kiro alumbye abasajja bano abahamasi bubi nnyo tufuna amawulire nga galaga nti abangi ku bantu aba bulijjo abadduse ebitundu ebirafa bagenze bambe ne babudamira mu bifo eby'ekitongole kino eky'ekibiina ekyamuwanga amagatte ekiyambe ekimanyiddwa nga ekya UNRWA kaakati nno batugamba abantu bano bazze nga balowooza bagenda kubeera seefu under normal circumstances civilians are safe under the UN flag embeera ya bulijjo bwe kibeera abantu ba bulijjo buli batuuka wali ofiisi z'ekibiina ekyamuwanga amagatte nga balaba bendera eya UN abantu abo mu mbeera eya bulijjo balina kubeera safer but these are not normal circumstances and this is not acting as a normal state bw'otunuulira omusajja omuyudaaya y'ebintu munnanga abiraba bulala gwe ky'olabanga normal circumstances ate ku muyisirayiri it's not normal kati newankubadde nti bano bazze okubanga lwakire bayambibwako UN esobole okuba protectinga era tetugenda kuba surprised ng'omusajja omuyisirayiri atuuse okubanga bw'atyo mukwano gwange nate alumbagana abantu bano okwagala okubatta abamalewo kubanga Yuzile kati yeisanga nonti enomo state betwalanga kugamba bisolo ebiwedde emirimu kati nno bano bakugamba nti sofa UN humanitarian staff 193 bebaakamala okubanga battiddwa under Israeli bombardment ng'omuyudaaya yagezaako okubanga asebbula ebifo bino ate nga batugamba bangi ku abo 193 babadde bakitongole kya UNRWA kino kye twogerako era nga n'abamu babadde bafirisuuti naye nga bakozi mu kitongole ekyo kale nno basajja bakulu batugambye the fact that Israel would target an area near an UNRWA facility is certainly not surprising tetujja kwewuunya bwe tunalaba omusajja oyo ng'atanudde okubanga akola effujjo lye atuuka okubanga atta abantu n'okulumba ekitongole kyaffe wallahi tebigenda kubanga bitwewuunyisa nkusiimye olw'okukkiriza okutambula nange mu kaseera kano ku lutimbe olwa KSO.